Olunaku lwaleero omwana omuwala amanyikiddwa nga Katrina Sangalyambogo akedde kusasamaza yintaneeti n'atuuka n'okulowoozesa abagoberezi b'omuwala ono ate abagoberezi b'Obuganda nti yafunye omusajja oba alinga ejidi. Omanyi waliwo ebintu bye tulaga ensi nga mutuufu toyinza mala gabiraga ng'okujja n'empandiika olugalo luno nga kuliko empeta. Kiba kitegeeza bambuukinze oba kitegeera abasinga bazambala naye wekijjo nogiraga abantu mu butuufu waba waliwo ensonga. Nomwana yakamala okuselebratinga emyaka 19 y'omu ku bambejja be tulina wano abaana ba Kabaka Ronald Muwenda Mutebi oba kitegeera akedde kusasamaza yintaneeti bwapostinze ebifaananiyo ku Instagram ng'alaga empeta. Ekiraga nti wandibanga waliwo yamubuukinze oba yamwesoose. Ensi n'esigala ng'ewunaganya nti ku myaka 19 omwana we akamala senior 6 ekinene nnyo aba ali mu vaaka ng'agenda ku university. Ani ayagala okukwata Obwakabaka mu liiso abuukewo n'omwana atto omuto Sangalyambogo Katrina oba okitegeera? So byebyo empeta eyo erese twogezaako ebigambo ebiyitirivu. Jjukira mukulu we yoliani vwalo omukulu we Victoria eyokubiddira biddemu naye ye Victoria oli agenda okufumbirwa Gareth Onyango mumumanyi Nkinzi. Yes, Victoria Nkinzi tumusuubira essaawa yonna okuba nga afumbirwa. Yayinga ejinga myezi nga jiije emabega semingi yayinga ejinga Gareth Onyango ono omusajja maketia akola mu kudukanya amabala n'okuteeka ebivu wa Flame Events oba kitegeera. Yatumanya nti kati Obwakabaka bugenda kukola royal wedding anytime. Sangalyambogo nate kati yatuyiyemu omudigido n'atukankanyamu awo kati tumanyi agenda ku listi nga mwannyina kuba ye mwannyina kuba muganda we ye mukulu we ye mukyala akuze andi atuuse okuba nga afumbirwa naye ate omuntu tumutunuulira tuti alina kuba muvubaka ya senior 6 ekinene ennyo oba si kyekyo ng'ali mu senior 6 briefing akyasoma n'okusoma obwakitegeera. Naye munnange yakere tumulisa mpeta katusuubire yabadde asaaga musaazi nga byamulisa bya myaka nga mukaaga mumaaso naye wabanga byadde amulisa bya kalenti nze naawe guba kujja bagiddemu omunafu azadde kalira. Anyway byebyo bigenda mumaaso nze wasu Emmanuel mubeere bulungi.